Kumiaka jakasajja ko Isma Olaxess jejimu kujino kutula kachika akakulu akakola bulungi bwansi ngo okwere amakubo okulonda kasasiro okusima enzizi okugogola emyala jemyaka ejino kubera kubizindalo nga jiranga abafudde emyaka ja Isma Olaxess jemyaka ejino kukuma ebyoto nejitandika okubulira abaana engero ezafayo emyaka ja Olaxess zezina okusomesa abantu kubuwangwa bwabwe nabatewe balina okubukuma emyaka ja Isma jejino okubera kukachiko akasomesa abana Uganda batabwe balina okupreservinga mu eggwanga lyabwe Uganda n'obulungi bwa Uganda ngokukubiriza abantu obutayokya bibira ngokukubiriza abantu okusimba emiti obutatta bisolo n'ebintuntu ebirala naye omuntu oyo omukulu omusajja omukulu mu kifo ky'okukozesa popularity gye twamuwa okubaako ky'asomesa eggwanga ali mu kulebuukana na bigambo kudda ku internet kuwanda malusu kuzimba mambuluga amayuga yenna gamwengeddeko aleeguusemba akakanya dda amannyo ali mu bintu bitalina makulu emyaka gya Isma Olaxess gy'emyaka egyandibadde gisomesa abaana eddiini ku byalo ng'otambula ddo tudo osomesa abaana yasaluna oba Quran emyaka gyo Isma gyetaaga kubeera nga ye gwe imaamu okwowoola abantu kusaala gwe muntu omu eyandibadde akulira obukiiko bw'okukola buluda ku byalo okutegeka ennyimbe n'okusoma amalaame byonna biri ku myaka gyo naye gwe togikozesezza bulungi mu kifo ky'okuba ng'oleebuuka n'emisango gy'akalebule gw'omu ku bantu abandibadde n'emisango egitegeerekeka nguza ettaka yiika 50 baagala ganzi bako nga gy'emisango gy'olimu naye oli ku misango gy'akalebule kwogera bintu bitakwatagana I'm so disappointed. In fact abantu nga mwe ba Isma Olaxess temusaana kubeera mu public temusaana kubeera na popularity kutula ku TV na radios temuina kukirizibwa yo kuba temuina ndowooza ezimba gwe omuntu omukulu oddotya ku internet n'otandika okwewananga we watta omuntu n'otutegeeza nga bwe watta ddanizi ku mapeesa yafaata kyalina byayogera oba balina kye baagala okukola bakikole nze by the way sirina mu mativu lwaki Isma oli bweru siri mu mativu lwaki Isma oli bweru wakomera siri mu mativu kuba ebintu by'okoze bingi omanyi video yo giwakoze bwerese abantu abali bakiririza mu danzi ku mapesa omanyi video yo giwakoze bwerese abantu mikwano gya danzi ku mapesa omanyi video yo giwakoze bwalese mama danzi ku mapesa ngabwawulira omanyi amaziga ge yakaba omwana wenga afudde omanyi sente ze yateekamu okunoonya omuntu eyatta omwana we gwe saawa eno ovaayo oli ku internet kwokakanyanira amannyo ne weewaananga bwe watta omwana oyo omuto ali innocent kasajja gwe oli kabi nnyo bannange kasajja gwe oli kabi nnyo nze simanyi nakumanya wakoze ekintu ekikyasinze obubi muganda wange kankubuulire simanyi nakumanya Isma weetaaga okutambulako n'ogendako mu machachi n'osaba gendako miziki ky'osaba ebyo byonna byonna we biba biganye Isma genda okwateko mu bigali byewammwe genda bakusamirire olike ekikyamu weetaaga bamashehi bonna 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 okuvaayo ne bakuteekako emikono ne bakusomera edduwa oba si ekyo ne baddamu ne bakusalira n'akiika buto ne bakwaziinira buto olike ekitali kituufu kasajja gwe wena noda ku internet n'okanuka amaaso amayuga gakwereze amambuluga gakwengedde oli ako okakanya dda amannyo oli mu kwogera ebintu ebitalina makulu can you imagine naye gwe olowooza abantu bakulowooleza ki Isma nze neebuuza ne society mwoli oli muntu mukulu naye tonnalaba nsi tonnatambulako okulaba abantu bizibu bye bayitamu muntu gwe tonnatambulako okulaba abantu maziga ge bakaaba kasajja gwe ne katusabe isha Allah ebintu byoli mu kukola esaawa ejjengo olina okubisasulira ku popularity gy'oyina obuvunaanyizibwa abantu bwe baakutikka
ngosobola nokugenda ku TV nokola interview nogenda ku radio nokola interview gwomwe eyandiba dalwanirira eddembe ly'abantu at least lwanirira eddembe ly'ekitundu wosula wosinzira wotula lwanirira eddembe ly'abantu ababeera mu zana at least gwomwe eyandibadde ng'atuusa obubaka kwabo abantu bomanyi abanene n'obategeeza nti abantu gundi bali bubi emyala gyera abantu ezzana naye gwe oli ku internet olangirira kutta bantu ekintu ekyo kyewuunyisa nnyo ate oli bweru wakomera naye ng'abantu bangi nnyo abali makomera abamu nga tebalina na misango Isma ku buvunaanyizibwa bw'oyina n'abantu abakukkiririzaamu abasiraamu banno bali mu kkomera wandibadde gwe eddoboozi lyabwe essaawa zino nze simanyina kumanya abasiraamu bonna organization yonna ey'abasiraamu balidda bafe abasiraamu bandivuddeyo Isma ne baba nga bakuggyako erinnya ly'obuyisiraamu kuba terikusaana toli musiraamu terikusaana kwoyo nafusi gw'ojjudde tosaana kubeera n'eryo linnya erya nnabbi omulamba terikusaana balina okuba nga balikuggyako oyina kubanga essaawa zino oli kikanga bwa ky'amaanyi nnyo ery'obuyisiraamu nga tosaana kuyingira yadde ne muzikiti n'ogumu kasajja gwe oli kasajja katemu nnyo bannange olangirira otya okutta omuntu bannange weeteekako otya ekintu ekyo n'ozuukusa obusungu bw'abantu obwali bwebase n'ozuukusa ebirowoozo by'omuntu eyali yeerabidde okufa kw'omwana wo omwana eyafiira mu ntiisa obadde tosaana kuba ng'oli bweru katonda ansonyiwe si kirungi kwagaliza munno kibi naye musajja gwe wandibadde okyaliko munda ebbanga eriwerako simanyi nti oba ebintu by'oyogera oddamu n'obiwulirizaako ebintu by'oyogera nti obutambi bw'ofulumya oddamu n'otula wansi n'obulivayizinga sikitegeera oba abantu b'ewamu oyinayo abakuwabula oba toyina oba oyinako mikwano gye egikomako ne gigamba munnange wano osusse oba nedda bannange kasajja gw'oswaza nze simanyi nakumanya abantu nga mwe Allah yandibadde ng'abatuyambako temusaana kubeera wantu wonna yadde n'awantu n'awa n'awamu kibi nnyo